In your program, Mami, Eyakolamu. Natutunuulira olugendo lw'omukyala ali mu bulamu obweyagaza ng'atunyumiza okuva waje yatandikira mpaka kati wano w'atuuse. Bw'oba oyagala okuba nga ye, tuula okkalire. Mami Eyakolamu ku Delta TV, tukole. Mukana gange mulungi kulikayo nnyo mbulango kwe bali kulira ng'okyali mu kulaba programu yaffe eno eya Mami Eyakolamu nga tumaliriza olugendo lwa mukyala Mami waffe gwe tukyazze olunaku leero yatuwulidde kuva wa gye yatandikira ng'asiika capati naye kati gw'olaba ono landlady. Okitegedde ate nga lwe lugendo lwaffe lwe tunyumya kuba Mami baffe ab'enjawulo twongera okugamba mukwano naye bw'obeera olinayo Mami yenna gw'olina nga oyagala tumukyaze kosha eno ennamba yaffe y'essimu kweri naye nga agamba nze bampita Sharita mazima wangu era nga wali eri ku Sharita's Bridal World wansanga nga tusomesa abaana enviiri nga tutandikira ku 10,000 tubaguddewo wetuli tukkiriza mwana w'okwonoonekera waka ate nga tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu kubanga tulina gowns, changing dresses, maids dresses, saloon ekola ku bagole, gomesi, ngoye z'ababuuza, video ifaananyi cake decoration, buli kimu kyonna tukiyina tukuyambako okutegeka omukolo gwo mu lunaku lumu. Mami, bw'okeera ku makya olunaku lwo otambuza otya? Kati bukedde. Kati bukedde. Remande. Nazuukuka. Sooka kwala buliri. Buyala bwaki? Bw'olwawo obwo oganyala n'obwerabira. Kagala nnyo obuliri obulungi nga bwereeze buti. Kiyamba ki okubeera obuliri ngaasoose okubwala Mami? Kiyamba ki? Omukazi yenna nga wafumbirwa obuyonjo nga bulabira nga bayingidde mu kisenge. Kituufu. Kati gw'oluzuka n'obikuba eri n'ogenda bino n'onaaba bino n'obisuula eri. Senga otuuka ku mulimu ku ssaawa 6 pressure ne zikkuba. Nebagamba eddagala oba yali erabidde mu gye tugende eka ne baggula ekisenge. Kye basooka okulaba. Obuliri buli kimu yakirese eri buli kimu yakisudde eri. Ky'olina okusooka okukola kwala buliri. Nkolera. Essuuka olina kuzikyusa mirundi emeka mu wiiki? Ebiri buli nnaku ssatu naddala nga njeru. Ninga neebuza neŋŋambe oba essuuka ziddugala zitya kubanga tubeera tunaabye. Tutuuyana. Okay. Abakyala abafumbo kyandibadde kirungi ne mutakkiriza abakozi kuyingira mu bisenge byammwe. Lwaki? Ate mmusasula kukola mulimu siyina maanyi. Leka jasiimule mangu anjalire n'obuliri. Nedda. Ogwo mutemu wago. Nkulira. Yalwa obuliri bwo, longoosa ekisenge kyo. Kati senga yeegomba dda bbaawo. N'alaba watadde akatambaalako. N'akukolera ebya swaitwani n'abikola. Tamutwala nga lumu. Kubanga buli omu tomanya nti asinza Katonda. Lumu alina embala ye. Ekituufu. Kati nze ndowooza nti ekisenge kyandibadde kikyo na bbaawo. Oba empale wagisudde wali, ejjajja gironda wagisse wali. Naye kati omukozi yabajja. Kubanga olusobola okumanya ngu okweyo. Tamano naba. Kati kumachanga janga ddala alonda ebyo. Kiba tekijja. Tekijja. Tulina ne betwabuulirira abamu nga tubagamba nti n'amasuuka twandibadde tugeeyoleza. Twabeerako edda ku mizigo nga tulina abakozi. Naye nga gwali awaka abakozi bafulumya engweye ng'omulala ayita munne ng'aleega essuuka. Labono kye yagikoze. Ng'erimu maapu za Uganda n'eza Kenya. Labona kugamba ng'okomawo ng'abakozi bali bonna waweebuuse. N'okiteeza ssuuka zo. Z'omuzeeko ennaku essatu olowooza ziddugala nnyo. Yagolole. Baba tebasobola. Muziro we naye bw'oba osobola bulungi bwo. Bwe mmala ne nfukamira wansi w'ekitanda ne nsaba. Tuli ku lunaku lw'olwemmande. Osoose kwala buliri n'omaliriza n'ofukamira. N'ensaba. Olwobeera okola ki? Nga neebaza Katonda. Olowooza bameka abafudde mu kiro ekyo? Bameka abakubiddwa puresa ne bagenda mu ddwaliro ne babatwala mu kiro ekyo? Naye gwe oli mulamu wenna weeyagala. Ozuukuse bulungi. Tetugamba nti sabayo nnyo bino ebisinde ebyo ebyakyegoba bitya. Saba ebigambo bisatu bina. Nange Mukama weebale. Ng'oli mulungi ampadde obulamu.
labana abana biwamba togama nti abana bange babo bwono gama nti baba jabba kulikira akambe kale bikola gwe gama nti labana abana biwamba balamu webalova wadde obulamu mukama luna kola lorumberere lulungi mu moyo gwange ne mu mubiri gwange uwo mukisa jenginda jenginda okola ebigambo bitono banange tewerega na sala bade manye sala empanvu za damu si za damu obana ba abadamu kubanga ze sizisomeze waliwo nabe negombesa ninga mama bo bonga basabide sawa bange nali yegomba mami bigambo nga bali nabindi bo bavichawa nze ne bwenjogera ko mpuri omukagugwayo olina gamba nolina naga kutomanyi kusaba noga bane simanyi kusaba ze sabide sawa moka Ya fera basaba entano nafe tuli balamu era tuwadde. Mama mpulira. Asabe nyingi. Na wasabe bigambe bisatu. Nze naba muli balamu munyirira era mukola byebimu. Mpulira. Yakola okwagala kwe. Amina. Ngomaliriza. Nemaliriza ne nesogwe kinabi. Tuli mu Ramande. Mande. Wakakola activities ezo. Niri. Kuzikuwa kwala buliri n'okusaba oyingira ekinabiro nyingira ekinabiro nina abako byemanja gadde n'enfuluma kati abaana abange bakimanyi nti oluwulirwa oluggi papapa buli omu nafuuka n'omusooka bweru ekimubuusayo buli omu namuwa ekyokkola kati nja kuzuuka kamasange mu buliri ntwata otuzisu ng'otumuyire ng'omuyira twaki omuntu anaaba omugagga alina okukeera bwe weebaka embolera omusana ne gukusooka ebweru emikisa gyo gisigadde mu buliri bwo kaŋŋambe bwentyo kubanga ogyebakiddeŋŋambe ku baana abalenzi omusajja omutuufu ku ssaawa 11 eyeegololako bw'ati n'ateeka emikono ku mutwe n'atunula waggulu yandibadde agamba neebaza mukama ebukedde ŋŋenda kukola ki awo n'asirika n'akola pulaani ezinoonya ssente ng'asirise mu buliri bwe naye ng'atunula naye ddala ku ssaawa 2 ng'abantu batuuse dda ne mu woofiisi gwe bozuukuka ddala onoogaggawala kati ekyo kino kiyigiriza abaana nkolira naye kyenjagadde otugambye nti gwe okufuluma ekisenge kyo obeera omaliriza okunaaba n'atalina kinaabiro mu kisenge afuluma ebweru anaabe emirimu erina kugitandika ng'onaabye ng'onaabyeko kati ate bw'otandika okugenda okwevuluga eri ate onodda ddi olwo kyokyerabidde nyina emibiri minafu abantu baffe bano bayiridde amazzi bwebawulira batandika okudduka kimpeereza ekikopo nina nabazzukulu abo bannange ye 12 kitundu abaazuukuse yajja nze nazuukuse ku 6 bambi n'ensenya kati bebananyini mulimu gw'okukuŋŋaanya ebisaaniiko mu miti gwe mulimu gwabwe emyaka 6, 7, 8 balina kuba biba bisudde emiti gwe mulimu kati bwasika bw'ati emikono gifuna amaani nakutaba nalonda nasika nasika oba obatendesa omuntu alina okukeera okukola kati gye bava ne badda katuuni waabwe kitoofu kati nze bwe nzuukuka abazze okuse nga mbazze okusa mu ngeri yange nga nfuluma nayeera enduka zitaba mpulira nga ze gizikuba emisindi waliwo abagenda mu bisolo waliwo agenda mu bonyi konagula geeti kimeye akamanju sinzigule buli omu amanyi ekyokkola buli omu amanyi ekyokkola ng'olugira ng'ogenda mu mulimu ki kati nze nga ŋŋendako mu mulizi tubeerayo n'aliyo ziri zitya dino nga tezaalidde oyo mezi bulandi wakitewa mudde ebintu bye nasigalira bitono wali musime weekinnya kyekitooke nange typical mami yakola nakunoonya kiki kyennaali era mwakola time table y'okulya tetwagikola kubanga oyinza ogikola kola olunaku bo nga bakimanyidde nti balina kulya nyama nga tozirina ng'obakola otya nze bukya buki nembagamba tugenda kulya kino nakino babijanjalo mubiteekeko bayigiriza emmere ey'enjawulo nga balina okugirya yonna bagirya
naye mami obukoleredde obulamu bwo babo banga kati okera just monitoringa tulina okujjukira nti wapatikanako mu menvu naye ngolowooza emyaka bwolituuka gino ejjanga oliwo kyagala nnyo okupatikana era bw'oba kati ng'okolodde eno dde eno dde omubiri guko wakyefula amagulu galuma abantu abafu emyaka wezezza emeka kati tezezza olwaleero 5-8 weesiibye abaana wamma kye bavudde batuyita ku birthday obanange mujje mami muyimbire happy birthday ate mutubulire na lwaki mwatuyise mujje musoke muyimbire mami jajja abaana musoke abaana babazukulu mujje nabo bajje basoke bakuyimbire one two three Kakati njagala okwogera n'omukyalo ono jangu wano nnyabo Madam Shiba weddo ningiza namwe mujje bakuyita ani nnyo. Okay. Kakati kiki kyoyize ku jjajja? Hey, omanyi okufumba oyina emyaka emeka? Tuko tunwe mutiki. Oli confident girl. Ina miaka 10. Umanyi fumba china ichi? Omchere. Umanyi fumba. Enyama. Nebinyebwa. Jaje ya gala muga ambashi lero nga wezeza 58. Oje kanze. Wadu manya inemeka. Jagala mugamba akume. Oyagala mugamba ngwe mdekale mugamba kamide bulungi. Jagala kugamba funda okume. Njagala wenkula njagala mbere nga gwe. Bichi byo mwegomba ko jajja byo yagala obere nga okuze. Obulungi. Mami. Aha. Ate kirala. Okubera mama. Okubera mama. Mama mulunji abera atya? Akuza abana bo bulunji nga bayigiriza emirimu. Mebambi. Abayigiriza ebyokola n'abaza mapono olumba muyita kukubwa n'obuuza abantu. Oh, nga kirungi. Olabye. Olabye embala gy'osize mu baana. Ez'okukola emirimu, ez'okubuuza abantu. Tayita ku muntu nga tomubuuzizza. Kufumba. Webale nyo, kale dia, kale webale nyo mkwano. Nawe chikuwa gala nyo, tuinze na ibo nakula. Bona kula koza ya gabe lachi? Mama. Kale, sebo janguano, sebo janguano. Baku itani sebo? Kwa gali, David Willis. Oso ma class chi? P1. Okay. Ona yaani? Jaja. Jaja muize kochi. Kale, biche bitu ebikule chilo kwa gala jajja. Okole mirimu. Okay, that is good. Kale bako chomu gamba jajja lero. Gambe jajja wange. Ngomu kwa atako. Nebale kunja gala. Kale bayi, sebo jangu wano, future daddy ya kola mu, uno mulengeze. So kompe hug. Yes, how are you? I'm fine. Mba kuita ni sebo? Nsewe dia. Nganji? Nsewe diara. Diara. Aha, onani? Jaja. Jaja ya gala mga mashirelo. Simani. Kale jaja singa mua gala kochi. Kale jaja kuyisa atia. Akuwa kubyokuli abye. Asinga kuwa aji. Soda. Kale dia, kale tumira kwa muntu. Tumide jaja. Nani? Mami. Okay. Kale dia, kale bye. Ona na ye muzukulu. Na muzukulu wangu mkulu. Muzukulu mkulu jangu wano sebo.
Sebo bakuitani. Bamita simba cha eru kinyao. Okay. Osoma class chi. Mazeko senior 4. Mazeko senior 4. Onani. Ndeje wango mulonzi. Igwe first muzukulu. Igwe first muzukulu. Oralero jaja weze miyake meka. Tano musamba. Atano musamba atano munana. Atano musamba. Achari muto wakuze. Ni kagikende yende. Oyagala mugamba chirero. Tugamugamba nti jeje wango mundi ambe donyo mwagala nyo nyo ku mutima gwange. Bambi. Kona kulo na mwachira bwe. Ekisinga. Ekisinga. Sekatendi wansobodde. Kale, biki byasinze okuyigiriza jajja? Anyigiriza emirimu, anyigiriza mu enkwatagana y'abantu. Okay. Ebintu ebirala bingi. Mbadde nga nkola mulamu bwange. Kale dia, webale nnyo mukwano. Mugambe happy birthday jajja. Happy birthday jajja. Kale, abaana bajja, abaana bajja tumalirize. Okumu okumu. Yono, yono mama Sandra. Sandra, ya mareko mkwano. Kale, Sharita. Rachu watu yise, sincere. Nawa iso kwa mama ango, mwagara. Mwagara nyo, miga ise mbio nanze mulaba ngo mzira. Kwanga wale mbila zentu kwa mne mgama, mama umanyi, nzao. Sosobula kuita one ego kwa zechi. Oyiseo. Yes. Mkazi mgumu nyo, mvumu nyo. Murani. Awala weba nafuida ni bawanika. Ndiya abadde muvumu na twaganti tuyitawo. Nti abadde ne kiwegabega tuli wala banje nga wabanyonyodde naye kiwegabega kyaffe buli omaddukira gyali naye n'atusobola fenna. Bunafu bwaffe. Fenna n'atusobola. Fujjo ly'abaana abawala. Nabeerawo. Bazuku kakumata mudduka ebisimu. Naberawo neje tuyise yonanga jatukuza ng'omuzadde nga mami oli muzira okoze buli kimu mirimu gyayiseemu gyonanga njiraba okutukuza okulaba nga tuli bulungi neŋŋamba ateekeddwa asaanidde ng'asaanye okubeera ku bamami abaakolaaoaloba kale oyagala mugamba kireero mami. Mami wange omulungi okusingira ddala nkwebaza. Bazadde bangi baleka abaana baabwe ng'embeera zibasusseeko babanyigiriziddwa naye otwagadde n'otubeererawo mu mbeera yonna. Nkwebaza nnyo, nkwebaliza ddala. Tewakoma kubeererawo ffe ng'abaana naye nze n'abaana bange babeera na mami wange n'ababiri. Basoota ne kwagala. Abaagadde. Nze gye mbeera neetoloolera ssente kino kiri nga bumanyi bali seefu ne jajja. Mwebaza okuva ku ntoo y'omutima wange ni musanyufu. Kubanga ate abatendese. Osanga nze nandibalekedde omukozi, omukozi tiyandibayigiriza. Naye ye abibanjigiriza. Musiima nnyo byonna. Mami nkwagala nnyo. Mukama akuwangaze ne ku mbaga ya basuuto ere kuli graduation ate mukyalo ono ye yaani amanya nze mulungi Helen. Yes. Mami wange omulungi nze neyita baby we nkitegeera neyita baby we sikula bakulu bange bonna batini bwe bati bonna bonna bakulu bange nze kanyama naye nze bebi yegwe mami woli nze kanyama naye nze bebi mama wange ate muganda wange olw'omubiri omupostinga olumu ng'ambo na muganda wange ate mama wange program mami eyakolamu nga tutunuulira olugendo lw'omukyala ali mu bulamu obweyagaza ng'atunyumiza okuva wa gye yatandikira mpaka kati wano w'atuuse. Bw'oba oyagala okuba nga ye tuula okkalire mami eyakolamu ku Delta TV tukole.